Ezise kusawa nyaye nchona kuno lwalero nkula musako nkwebaza yusudo kubango tusake ngalo na kuno lokusa twe na kuzo mwezi zili nya mwezi tuli mugwa kuna mwaka 2022 na program rutindo nze Peter ate nyongero kujukiza bana fe abagana afa bisilamu atuchagena masomo mwezi ogwa Ramadhan omutukuvu akatusabe gutambule bulunja ati tubagaliza ogumala ko mumbera enonjera inonga munabo benje buchaliyo chikulu nyo biranga uli kuchiduko limevugisa chimama ate chikulu nyo nti faba ko ese biduka tulage obugumiikiriza w'ekikeekyo waggulu nnyo kukuba kubanga obaoliawo okupapa eddakiika emu ebbiri okuyita ku bitaala okupapa okuyisa wotalina kuyisiza kiyinza okuviiramu akabaate ate nga twagala abantu baabe babiri nga balamu kubanga nti eggwanga okula tulina okubanga n'abantu abalamu kale n'obuvunaanyizibwa bwonnange okulaba nti nno tuyingira mu kaweefuba okulaba nti tulwanyisa obubenje obukyasa ensangi zino obutumalidde ab'emikwano ssaako nabinganda misinde jama zale bwaga saba sija kabaka jina kuba jinda unakolo mukaga lwa sabiti eno agenda kuzomeza musamba omumirirwa buffet ole mengo erango sologula kit yo kumitwale ebiri kit ene jira ko akachupa jira kaka sawo sakone ka fulani ko solo kubanga we na anika kuluna kululisha twenyigire Enteekateeka eno kubanga omulamwa ere kigendererwa chakula banti twenyigira Enteekateeka yo kulanyisa akauka kali chobulando bwa mukenenya tugenda kutoka mu bili asatu nga asirimo no tufuma fu mugwanga la fine lya kana kali chikulu nyo bitongole abama somero abaine bitongole bibwana nyi nizi company zonazo na muje mwetanile Enteekateeka yo gule mijozi ate gwa jitaze mu bungi tukubire ku namba isimu 07 08 8 8 2 3 3 0 tujja kuba tujikutusa ka wenyini wodi Enteekateeka ene ya mazali bwa gabe ne agasigadde ko enakunga 3 nyazizo tuola ntino tubera bumwe Enteekateeka eno obere musali nange mbere musali buli muntu akole ovunangizwa bwe una kwa tuzo tuzo kugera ku nsonga ibyo bulamu waliwe ndwadde nyingi ezize zibalukawo mu gwanga mune uno ko tulinsi na inongo boli yawo ezimu zisobola kubanga zetangira una ko lwalero tuna kugera ku bulwadde obo musujjo gwenkaka obabugenzo kuita yellow fever abantu abasinga obango otambula baba abantu abatambudde ko ogena kusawu kyennyonyi bagama twagala passport twagala ka yellow book wako tuzo kugera ku nsonga ya yellow book eyo inza kujifuna otya emabega ka obaddo ino obaddogina nosa sulinsi mu dwaliro ne bakuba akaisa ako nofuna ka yellow book wako na ministry ibyo bulamu Enteekateeka iranga mu studio nako lwalero mu mbera yasi kubula mtasamu kuno negatidwa ko Dr. Daniel Chabayinza ngonono ye director wa public health wali mu ministry ibyo bulamu agenda okutubulira Enteekateeka no ministry jeze nayo yo kulaba nti tulwanyisa omusujja gwa Dr. Kiriza kula museko ate tugene mu mbozi enche nako lwalero buterevu abatula abena sanyi sokuba kwa no mu studio kwa ya munamwe ku byo bulamu amanyaga ngiga bagambye bampita Daniel Chabayinza ya face aira ndi director w'ekitongole kya byobulamu kibaita public health w'ekitongole kya byobulamu ministry of health Dr. tuze kugera ku yellow fever Dr. mulabye wafatula ba ku Terefayina nchya lero yellow fever kiki abantu bafuna emisujja janjawulo era twatandika okubaako nti abantu tubayambako okumenya amenya emisujja egyo basobola okufunamu enjawulo kubanga tujijanjaba mu ngeri ya njawulo era zireeta obubonero bwa njawulo katuyina omusujja gwe tuyita yellow fever gotugamba omusujja gw'enkaka abantu baade bamanyidde nnyo omusujja gw'ensiri nago twasobola okugugamba nti omusujja ogutambuzibwa ensiri ekyenjawulo ku musujja guno gwe tuyita yellow fever guleeta obubonero abantu okufuna omusujja ogukibwatukirawo ne bafuna okuvaamu omusaayi mu bifo bitundu eby'enjawulo okugusesema okugufuluma ne bafuna omusujja era kikyo lwaki tuguyita musujja naye bafuna enkaka amaaso okufuuka aga kyenvu kikabonera akenkununa dda akatera okwawula omusujja kuno ku misujja emirala era abantu abamu bayinza okugenda okwejjanjabisa nga naye obulwadde si bwebwo omusujja guno gwe tuyita yellow fever guleetebwa kawuka ka virus akatalika akanjawulo kuko omusujja gw'ensiri akaleetebwa protozoa kano ka virus naye ate ekyennaku nako katangisibwa katambuzibwa nsiri ne yellow fever asasanyizibwa nsiri ensiri ze zikasasanya so ekyenjawulo nti guno omusujja tusobola okugugema ne tusobola okugufunira okugutangira guleme kufuluma nnyo ngira bwe badde ogamba akataba ako ke batera okubuuza ate ku kyalo ky'abantu basaanidde ogenda okwettanira Enteekateeka eno ya obaka bwefube wa gavumenti ono gwe yalangiridde okugema okw'ekikungo nga bagema abantu omusujja guno gw'enkaka ekisooka gavumenti ekoze Enteekateeka okugema bannayuganda omusujja gw'enkaka Enteekateeka eno egendereddwamu okutuusa ku bantu okutangira obulwadde buno ate tumanyi nti ekisinga okutangira obulwadde kugema okugema kusinga okuwonya gavumenti yasooka n'etandika okugema abantu nga twandandikira mu bitundu bya Uganda eby'enjawulo twatandikira mu West Nile akyolinerango
kubanga ne mu bunyoro iyo bulwadde gye bwasooka okubaluka ennyo. So twatandika na bitundu ebyo. Kakati bwe twamala ebitundu ebyo katuzeeko gavumenti ekoze enteekateeka esobole okugema abantu ba Uganda abasigaddeyo mu bitundu ebirala era ebitundu ebyo ngenda bibategeeza. Kati enteekateeka eno yatandise olunaku lw'eggulo nga bbiri lwe twagiggyeeko akawugo, tugenda kugema Abannayuganda bonna abakulu abali wakati w'emyaka omwaka ogumu paka ku myaka nkaaga, nga bagenda mu malwaliro ag'enjawulo n'ebifo eby'olukale bye tutandengo nga tutimbyeko ebipande byaffe basobole okuba nti bamanya we tugemebwa. Akakayiso kano kaba kakayiso kamu bakugema ne kakuwa okutangira obulwadde buno obulamu bwo bwonna. Dokita ugambye bagema buli muntu yenna yenna wakati w'omwaka ogumu n'emyaka enkaaga. Dokita tewaliwo bantu cases za njawulo nti oba abakyala ab'embuto oba abantu abali ku ddagala eribaweza akawuka kaleeta mukenenya. Tuli okulaba nti abantu abali mu kategori eno mu buli awo temujjumbira enteekateeka. Buli muntu yenna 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 nga tetufuddeyo bulwadde ki bimuluma oba underlying conditions. Ekyo kibuuzo ky'amaanyi nnyo kyakwettanira nnyo. Kakati era n'abagenda okugema bajja kubuuza ebibuuzo okulaba oba ogwanidde okugemebwa oba nedda. Gwe ky'oba okola genda gye bakugema. Naye abantu bano tetugenda bagema, omulundi tujja kubalinda omulundi omulala. Abakyala abali embuto tetugenda bagema nga bali lubuto. Asoma kasumulukuke tujja kumugema. Abaana abali wansi w'omwaka ogumu tetugenda bagema, kubanga twatandika okugema abaana abo ku myezi mwenda. Kati abaana abali wansi abaana abo wansi w'omwaka ogumu tetubagema. Abakyala abayonsa nga tonaba kumalako myezi esatu tetugenda kugema, kubanga okyayina ettulyo wetise ate okyayina ettulyo lyowa amabeere. Tetwagala abakyala bano bagemebwe. Abantu abalina obulwadde bwa mukenenya tetugenda kubagema. Tetugenda kubagema kubanga eddagala litukose kugema twagala likozesebwe ku bantu balina obutofaali nga bwezimba mangu. Abantu abalina mukenenya oba abali ku ddagala lya mukenenya obutofaali bwabwe bulwawo okuzimbibwa. Era kyetugamba nti bali immunosuppressed. Kyekimu n'abantu nga bafunye obulwadde bwa kansa oba kkookolo oba abantu abali kukujjanjabibwa eddagala lya kkookolo nabo tetugenda bagema, kubanga eddagala lino lye tugenda okugemesa libaako akakwate we likontana. Kanti yitebwe nti we likontana oba contraindicated mu bantu bano. So likontana tetwagala balifune kubanga liyinza obaleetako ate obuzibu otutegere, kubanga bwebanga likontanye ate bo bayinza okugenda mu maaso ne bakola ki ne bafuna obulwadde nga ate tewali tugema bugeme. Kati twagala abantu abalina emibiri emigimu emigumu, abantu abalaba tutiddetidde be balina endwadde ez'okujjanjaba ez'olukonzuba nga tetumanyi omusawo ajja kusobola okwekebera asobola okugamba gwe tusobola okugema oba nedda. Naye abantu ab'enjawulo betwogeddeko bo tetugenda bagema. Ali ku Terefayina enkya y'olunaku olwaleero anegatiddwako Dr. Daniel Kyabayinze ng'ononno ye director wa public health awali ku ministry y'ebyobulamu nga azze okutubuulira ku nteekateeka ya gavumenti gyatandiseewo olunaku olwajjo olw'okugema okw'ekikungo okw'abantu okubatangira okukwatibwa ekirwadde eky'enkaka oba kyoyinza okuyita yellow fever. Tuwulidde nti obulwadde buno busaasaanyizibwa nsiri era gavumenti yakirabye nti nno okugema kusinga okuwonya kwe kusalawo beenyigiremu bettanire mu nteekateeka eno y'okulaba nti nno bakutuusaako enteekateeka eno y'okugema obulwadde buno obwa yellow fever. Dokita, okugema kuno kugenda kubeera mu bitundu ki? Otubulidde nti nno akwatandise olunaku lwajjo. Kugenda kubeera mu bitundu ki era abantu basobole okulaba nti babitukayo okwetoolola eggwanga lyonna, dokita? Kakati okugema kuno kuli mu bitundu bya Uganda eby'enjawulo. Kansooke wano Terefayina w'esinga okutuuka. Buganda baagi kutulamu ebitundu bibiri bwe tuba twogera mu by'obulamu. Tuyina Central Uganda oba Central Buganda, yeyo Buganda eyamambuka. Mwemuli districts ezeetolodde Kampala, amasaza ga Buganda gonna nga mugamanyi. Then tuyina ne South Buganda, muno mwemuli Rakai, Masaka, Greater Masaka. Kati ezo gwe tugenda okugema. Naye ebitundu ebya Uganda ebirala bye tugenda okugemamu, tuyina okugenda okugemamu mu kitundu kye tuyita Greater Teso Region. Tuyina region gye tuyita Ankole, nayo tugenda kugema. Tugenda kugema ne bitundu ebitano bye tugenda okugemamu ne Karamoja, districts zaayo zonna 12. So tugenda kugenda mu Karamoja mu eastern part of Uganda, eastern Uganda, tujje tugeme mu Buganda ne mu Kigezi ne mu Ankole
awamu tugenda gema mu districts atano musatu. Districts ezo tugenda gema obaka bwatandise do kutambula nga ubayita ku bitundu ebyenjawulo kwe tugenda gemera. Ebitundu bye tugenda gemera mu byebino. Amalwaliro gonna okuva waggulu wa health center 4s 3s ebifo ebyerukale bitumanyi nti babi organizing the outreaches awantu we bakunganira abangi tutaddewo ne outreach posts mu bitundu ebingi ennyo kati sina bwemba bulira kati ne Kampala yonga bwe ina dis division zayo uli division yasiga yafulumiza list y'ebifo Kisenyi okulinana wano amalwaliro mangi ne na mafamasi ne amalwaliro gaba nanyini nako gagenda gema obulwadde buno kubanga vaccines zona bazitambuza bazitusizayo atufita ku nsonga eyo y'amalwaliro gaba nanyini wentambula ne ngenda yo ne nyingirayo nsobola okufuna vaccine okuweerera oba yumba n'okusasula yakasente ndalaga na amalwaliro gaba nanyini goyogeddeko okugema kwa musujja gw'ensiri kwa bwerere mu Uganda yonna okugema buli kye bayita okugema kwa bwerere government yegule vaccine nezitambuza nebawa abantu basobola okutuukira nebwe gaba malwaliro gaabwa nanyi nebwe ba private clinic private hospital negan hospitals neza NGOs okugema kwa bwerere ekyenjawulo nti olumu abantu baagala okubanga kati oluvannyuma nga tutatandika kuteka kugema kuno kwa yellow fever abadde bagemebwa nga bagenda okutambula kubanga kwe kugema kwe tubadde tusasulira wadde Uganda ebeerese eddagala erigema kubwerera abantu bali baadde bateekamu ssente zaabwe okufulumya obutabo obwo kaakati ekyo kigenda kugwawo kubanga ojja kusobola okufuna kakadi ka gavumenti ekugemye okatwale mu ddwaliro lyonna eririna certificate eyegaba obutabo bwa yellow book bakuggyeko ssente muwendo gwokka gwa katabo kubanga oleese ekiraga nti baakugema. Hey, Dr. So kyentegedde singa ngenda n'engemebwa olwaleero ku ddwaliro lyonna lyonna balina kakadi ke bampa. Bagenda kuwa obuwandiifu obulaga nti tukugemye. Nfunye empiso. Hey. Kati obuwandiifu obwo bwe ntwala ku ddwaliro erigaba kali ka yellow book. Aha, Health Center for Regional Referral Hospitals zonna n'amalwaliro agamu agabonna nnyini. Bagenda kukebera mukubanga bituna amalo okukola ki okugema tugenda kukwata akapapula ako tukuwandiise ku mutimbagano gwaffe nga bwe twakolanga COVID noga nti nze nsobola okugenda kugundi n'enzigyayo certificate yange naye akati wano basobola okugenda ku mutimbagano ne bajjayo ebikwatako ku bibaakugemye ne bakukolera ne bakufulumya ka yellow card bagenda kubanga bakusaba ssente esitali waggulu wa mutwalo mu kitundu okufuna okufunyika kaadi ne okugema konna kwa bwerere kyenjagala okubiriza bannayuganda nti okugema kwa yellow fever kwa bwerere ate eddagala lino dungi lyakebejjebwa dda liri safe dungi okutwala era abantu tubakubiriza bajje babageme naye waliwo abantu abaagemwa abadde batambula mbadde mulaba abaana baffe bagenda bulungi ku kisaawe abagenda okukola n'obutabo bwabwe n'akayero kakati ekiyamba ku buli omu amanyi oba akayiso yakafuna waliwo abakujjukujju abaali batandise okufulumya obutabo obwo nga tebagemye baana kubanga kyalinga mu ssente ziri mitwalo 15-12 ebyo tubakubira omulanga bwe baba tebaakugema nga bufuna bufunyi katabo omukisa gw'okugema gutuuse jangu bakugeme ate baba bakugema nga kati olaba wayiseewo bbanga kumpi myaka 10 jangu tuddemu tukugeme nga gweka kasa kubanga ekitujja kubanga abakuwa booster ngabwe mukimanyira ne COVID twagamba abantu bayitawe banga so bulo bawa booster kale gwe tukitwale kyokomyewo ofunye booster Dr. Oluvanyuma lw'okugema waliwo badde oyogedde kugema abantu mitundu ebyenjawulo n'abanne groups z'abantu singa mba nina obanga waliyo omuntu ng'ali eyo ng'oba oliawo alina omukolo gwategese nga gwena kuŋŋanya abantu bangi nsobola obatuukirira ne musindika abasawo bamwe ne bajja ne babeerawo ŋŋanya kuŋŋanya abantu ngeze nga 10 mu kifo kimu ne ŋŋanya nti akantuukira abaministre bajje oba enteekateeka yotyenda bakubeerawo saawa zino ekyo kibuuziza kibuuzo kirungi tuyina enteekateeka fogena nga tutambula awali abantu bwe bakuŋŋaanidde tubawe saabise eno kubanga kayiso kamu era tugamba nti bobwangu olina abantu bwewakuŋŋaanyiza nga Ssaabasajja bw'atera okukuŋŋaanya abantu wano ku Bulange n'agamba mujje abantu bange tubageme naye enteekateeka ffe tujja jjaaniriza bagambe nti kale wano tutaddewo we bagemera mujje ffe nga kwali ku ofiisi yaffe mu parking lot awo tutaddewo emmeeza ayagala omugema atambula n'ajja ne bamugema kubanga twagala okugema kuno kutuuke buli muntu mu kaseera akatono ennyo ke tuyina kubanga twagala ekintu kino tukikole tukimale kati bwe tunaamala okugema ekikungo kino kye tumala gavumenti ejja kuddamu kugemaagemanga bantu tujja kusigala nga tugema baana bazaalibwa bokka so omukisa guno saagala ate gubayiteko
ngati tubageme tujja kuddamu atutandike esira kuliteeka ku baana bato kubanga abantu bakulu tujja kuba tusobodde okuba malayo tukomye ku myaka nkaaga lwaki ekintu ekyo kirimu science naye era kirimu n'obusobozi abagenda okuganyirwamu ennyo biba bali wansi w'emyaka nkaaga obutofaali bwabwe buzimba mangu omusaayi ogw'okwekuumya obulwadde bwa yellow fever ali tutandikidde waggulu wa mwaka gumu kubanga abaana abato tujja bagemanga bakazaalibwa ate n'abakazaalibwa akakyo kano tusuubira nti bonna babadde bagemebwa Dokita kati banabantu abalina emyaka nkaaga n'okudda waggulu ng'oba oliawo omuntu ayagala kubeera nga muntu mulamu atayagala kuwa kyobulwadde naye nga Enteekateeka eno tegenda kumuga oba tagenda kugyetaba muye ayinza kwetangira ati obulwadde buno kaakati obulwadde buno tubujjanjaba era tumanyi okubulondoola katusazeewo buli lw'okola Enteekateeka omanya nti ngenda kugema abantu b'ekikula bwe bati so bano be twagambye abagenda okufunamu omuganyiro ogw'amaanyi mu kugema kuno jjukira nti akayiso kano ketukuba tukakuba lumu obulamu bwo bwonna kati abantu betukomyeko emyaka betusuubira nti bagenda okufuna emiganyiro egy'amaanyi mu kugema kuno tubawunye tuyita priority group zoza mujjukira k'emabege bwe twalira tugema COVID twagamba nti bano bankizo nnyo mu kugemwa abalina endwadde ez'olukongoba abasawo abakola ebintu bwebiti ababeera awantu abangi kwega tuddamu ne tugamba science anaatuyambirawa okukozesa eddagala lye tuyina okutuuka ku bantu abanaafunamu omuganyulo ogw'amaanyi Waliwo ebiseera ebisinga obungi abantu baba n'okutya nga bagamba nti bayinza okungema ne nfunamu olusujjasujja abintu ky'omuntu by'abalina okusuubira nga bamugemye ebitalina kumweraliikiriza nti bayinza okugamba baba bakubye akayiso kano n'ofunamu ka temperature wakatonotono teweraliikira nnyo bakwekanga nnyo bintu ki bino naddala omuntu ono amaze okugemebwa by'alina okusuubira aleme kubitya kulowooza nti si bya bulijjo ekintu kino bamaama bakimanyi nnyo bamaama buli lwe bagenda okutwala abaana okugemwa berinda nnyo okubanga omwana bw'avaayo omugema afuna ka temperature kitegeeza kikati katumala okumanya nti kiki ekireetawo okulaga nti wabaddewo ekibaddewo ku bulamu bwonga bakugemye bwe tukugema akayiso kalina kye kayingiza mu mubiri gwo omubiri gwo bwe gubanga gukola bulungi gulina okumanya nti waliwo ekiyingiddewo tutandika okuzimba obutoffaali okulaba ki ekyayingidde mu mubiri gwange In fact akayida ako omuli ogwaki tuyita fever kijja kubanga omubiri gwe gumaze okusensinga gukola bulungi gumaze okumanya nti waliwo ekiyingiddewo kitegeeza omubiri gwe gugenda kutandika okukola obutoffaali okusinziira ekyo kye tuyingiddemu omuliro ogwo oba ebbugumu oba fever ayina okuggwaawo mu lunaku lumu oba bbiri kyekyo lwaki olumu bamaama bamanyi ogamba namugemye namuwaddeyo ka panado kubanga oba okisuubira bwe kitabaawo kibanga ggwe abagwe bataagemye abantu bonna tebareactinga kyekimu naye lwakuba nti kino kya bulamu omubiri gwe gulina okulaga nti gulina ekyo gwafunye tebampadde mazzi omubiri gulina okugamba nti ye twafunye ekitutegeka kakitandisa okwetegeka tikwegamba n'obulwadde obulala bwe buba buzze omanya nti kye baakugema kyasobola okukola ki okulaba nti eddagala lyayingira mu mubiri gwo Oina kintu kyokoonyeeko ekitera okubeerawo naye simanyi bulungi bwakyo oba bubi bukirimu ekintu kya kapanada ako abakyala abasinga obungi watwala omwana omugema ate nga mulimu n'abaana abagenda okugemebwa bo boyogedde okuva ku mwaka gumu nafuna ka temperature kapanada ako kalungi oba si kalungi kati nze siri musawo ajjanja babaana kisinziira mbeera ya musawo kyagambye naye ffe tumanyi nti abaana kati ng'abaana abange tirwemala obbagema ne mmanya nti tebabadde kuna kibaluma kirala nga ka temperature kano kavudde ku lwakuba nabagemye nze mbaka panado ak'ekitundu nti kakakanyeko ku muliro gwe bafunye naye omusawo akujjanjaba yasobola okugasa bwana abantu bonna si kyekimu n'olwekyo sitwagala abantu bonna genda nti ate okugema tujja kufuna temperature abamu babeera bulungi naye gwe obanga oli musawo gw'osobola okumanya nti ono ngenda kamwa akajja muyamba naye buli omu alina omusawo amujjanjaba kati kijja kusinziira kye yabagamba nga bagema tetusuubira kubaawo kyanjawulo nnyo ku bantu betugemye mu kikungu kino nedda Dr. Gwakulira public health mu ggwanga mu ministry y'ebyobulamu bobaka kyoba amagezi kigoyinza okuwa abantu mu mbeera y'okweta ey'okwetangira naddala kubanga otugambye nti omusujja gw'enkaka guno guleetebwa nsiri ensiri zituwangala nazo gye tubeera mu mayumba gaffe mu communities bobaka kiboyinza okuwa abantu okwetangira n'ensiri zino okubatuukako okulaba nti tebakwatibwa musujja gwa nsiri saako ne guno musujja gw'enkaka Katonda yatonda Uganda nga nnungi nnyo buli kimu wano kikula kuviira ddala ku nsiri naffe abantu ebbugumu lyaffe lye tubeeramu ddungi siri ya waggulu nnyo ate siri ya wansi nnyo buli kimu wano kimera ensiri zino bweba terina gwerumye mulwadde n'ekuluma tekuwa bulwadde
kitegeeza obulwadde ffe tubeera nabo ensiri etambuza butambuze. Eruma nzabulina. Nejja neruma. Nejja neruma gwe. Neryoke nendwaza. N'omusujja gw'ensiri omulala gwonna bwegutwe gutambula. Kakati waliwo ebintu ebitambula okutangira ensiri okugira. Okulongoosa waka watabira mazzi kulegama. Kumpi ne wetubeera. N'olaba obucupa cupa, n'olaba ebikalaayi, n'olaba ebipiira. Ebyo ne byonna ensiri zibiikamu amagi ne gakula. N'amazzi ne bwe gaba matono, muganyulule mugayiwe, ebintu byonna mubipakiremu ettaka. Gavumenti efuba nnyo buli myaka esatu egawa akatimba k'ensiri, buli bantu babiri bafunayo akatimba kamu. Waakiri katangireko okutambuza omusujja gw'ensiri n'ogw'enjala n'omulala gwonna. Ekyokubiri, gavumenti efuuyira eddagala ku nnyumba z'abantu. Mu bitundu ebimu omusujja gw'ensiri gye guli nga gw'amaanyi nnyo, tulina okugulwanyisa. Buli lwe tukendeza ku biwuka bino bye tubeera nabyo mu nnyumba ne twebaka awayonjo. Abantu Kampala omusujja gw'ensiri gwa kakinene nnyo, guli kitundu kimu ku buli kikumi. Kubanga ennyumba zebatandise okuzimba zirina obutimba bw'ensiri, ate abantu bagenda ne bafuna omusujja bejjanjabya ne bamalayo eddagala. Kakitegeeza obuwuko ensiri ne bwe zituluma nga tuzirabye, tezirina mukisa gwa kutambuza omusujja gwa nsiri. Ekyo kiri mu Kampala ne wakisa okwetoola. Naye ebitundu ebirala omusujja guli waggulu nnyo, kyekyo lwaki nti n'ekisira bwe tuba tukola ebintu ebimu, amaanyi tugateeka mu bitundu ebyo. Ebirimu abantu abangi. Abantu abangi nga n'omusujja mungi. Buli bantu kumi b'osanga mu Karamoja bana balina omusujja gw'ensiri. Kyekimu ne West Nile, kyekimu ne wano okumpi wano okusukka ekiyira. N'olwekyo ebitundu bye tumanyi nti birimu omusujja gw'ensiri, ate kati nga tumanyi nti ebintu ebitta ensiri oba ebitangira abantu okulumwa ensiri bigenda tuyambako okumalawo omusujja gw'ensiri. Tukubiriza abantu muyingire mangu mu nnyumba, mwambale engoye empanvu, temulumwa nsiri, muzifuuyire, muzitte, ensiri muzikoleko obulabe. Kubanga kawuka katono nnyo ne kayinza okumalawo obulamu bw'omuntu. Ndi kuchanga tumba mamuda chikange mubili wabakabo obusimba eri abatulaba mu Enteekateeka eno ey'okugema omusujja gw'enkaka. Nkubira bannayuganda bonna beesige ffe gavumenti beyakwasa obuvunaanyizibwa okubatuusaako obujjanjabi, tikyetukola kya muwendo gye muli. Naye ne bwe tutegeka tutya mmwe nga temuzze, tubanga akoze embaga abantu bwe wayise ne batajja kuyiwansaano ku mazzi. Kati tumaze okuteekateeka, tutaddemu obudde n'ensimbi n'okunoonyereza kwaggwa, tubayita era tubakubiza jangu tukugeme, kubanga omukisa guno tegugenda kudda kumpi myaka kumi okuva kati. Dokita, mukoma nakuzo mwezi mekoge? Nga munana. Munana ye mande ya balaze ya? Yee, kumande balaze ya. So isigadie na kunganya zoka? Zoka. Tuatandise jo, tugenda kugeme na kumusambu zoka. Enja tugenda kuba buyikwe, abe buyike mutulinde kugundi kumeta grounds, tugenda kola official launch. Okukola ki? Okutongoza okugema kuno mu Uganda mu bitundu bino. Officially ne ekitongole ky'obulamu. So tugenda kubeera mu kisaawe tutongoze buli omu atulabe tutongoze okugema kuno mu Uganda. Kale Dr. Daniel Chabayinza yakulira public health, abadde tutwa public health ministry y'obulamu ng'atubuulira Enteekateeka y'okugema okw'ekikungu okw'omusujja ogw'enkagenda y'okwettanire. Baatandise olunaku lwa jjo ate bagenda kuba bakomekkereza olwa mandi ya sabbiiti ejjo okugema kwa bwereere, ate nga bategeezezza eddagala terina bulabe bwonna bwonna. Abe namayumba. Mujje tugeme, ngenda nange kubeeyo. Kale waffe namayumba, mujje tugeme. Kale, programu olutindo eyenkya yonna kolerukiza njikumikirize wano, anze Peter Atenyi, tudingane omulundi olw'enkya, ayi Katonda kuuma, Ssaabasajja Kabaka. Ekitongole ky'ebyobulamu mu ggwanga kiteeseteese okugema abantu bonna abali wakati w'omwaka ogumu n'enkaaga okubatangira omusujja gw'enkaka. Okugema kuno okw'ekikungo.